nze nakola agreement ne Mwami Magola. Mwami Magola nekola agreement nga muwa resources zange. Mwami Magola agenze okujja nga nominate nze. Ngaredde nkozeseza sente zange amaanyi gonna nga ground maze okuzimba structures zonna. Era structures ezo zimukuumidde akalulu yezikoze eki ate nembeera nga mbadde mukola campaign zonna ne tukola endagaano nti ngenda kukozesa amaanyi gange gonna agasigaddeyo ne resources zange zonna oyangula akalulu bw'omala okawangula onsasule. If you don't win the elections you don't pay me. If you win the elections you pay me. Absolutely agreement. Absolutely. Zonna zenabala zetwakkaanyako agambye ekisanja ekiddako omu nakyo wakiwaddeyo okiwawa tombuuza ate ng'atasoma mawulire ate kati kino kyogereddewo era wakisanzeewo nze sente zitwakkaanyizaako nti amaanyi gange era ne bammemba ba paalamenti beekola kampeyini bulijjo mubala nsasulwa sente milioni 4 3 kati wena asanze ate mmaze okugenza constituency ne tulaba abalamu structures abaana bajja kulya sente mmeka kukuma era kati byosanzeemu emmotoka zange okutambula okutwala emmere biki yes musobola okujustifying okujjako internet ekyo kiri justified because you talk about national security comes first and several other reasons that you gave to Ugandans. Ekyo netukigumira mwajjeko internet for a couple of days. Naye make it make sense. Why are you still holding on to mobile money services? Ladies and gentlemen, tubeere mukuba nange. Do you know how much effect you're having on the economy? Mwebe bantu bebamu abagala okweguyira amamotoka amanene. Mwagala okwesasula emisaala emisava. Naye ne mobile money mugigaanidde. Like, I'm here at the comfort of my home. I want to pay for goods and services, but I can't because there's a limit. I think around 500,000 Uganda shillings. That's not even $200. Jesus Christ. Who bewitched this country? Who bewitched our leaders? When you're making certain decisions, do you ever sit down and consider the effect it will have on the economy? Do you even have an idea of how much money you lost when the internet was down? Nearly 70 billion shillings in just a couple of days. Now imagine how much you've lost as a result of not having mobile money transactions effected on a daily. Jesus Christ. Mubere mukoba nange. Some of these things, when you talk about them, it's not because we hate you, but you give us no option. Mobile money, like technically, I have to buy things. Imagine I have to pay somebody $1 million shillings, but I can't. I have to wait for 2 days to make that. We are people in business. Service providers are holding on to things because we've not paid them. But it's not like we don't have money. We have the money, but Jesus Christ. Besides, when did UCC start overseeing mobile money transactions? I thought that was the work of the Bank of Uganda. A couple of months or years ago, I thought they, for example, MTN, I thought they divided both the mobile money and the telecom services. Yes, I know mobile money does run on the telecoms network, but it is regulated by the Bank of Uganda because that's a financial aspect of the business. And there was separation. How is UCC still regulating mobile money? Oh my God, this is insane. Do you guys ever think of us when you're making these decisions? So make it make sense. Besides, if you honestly won the election like you claim, why then do we still have these restrictions in place? You did say that you've raised mwajeko mwatuwadde internet. Ne mwatuwadde internet ya bitundu tundu. You cannot literally do anything with it. Kweli na eteriko. Some apps don't work. Jesus Christ. Ffe tulirowoozaako ddi ku ggwanga. Tulivaako ddi n'omutima ogulumirirwa abantu. Abamu tetwali badde political naye mutukkako okubeera political. I've seen some people say, oh, you concentrate on your business. What business when mobile money services are down? It's not like we want to engage in politics, but you give us no option. It is very easy for anybody in Uganda to become an opposition figure or commenter or whatever it is
because everything seems to be going bad. When will you have these things rectified, Banange? Mwagambye akalulu kabadde mirembe tewali bekalakaasa abantu bakavuddeko abamu. So let's move on. Let us build the country. URA needs to collect taxes. I mean, why do you have to lose these taxes for these days when actually you'll be doing, great with the taxes? You want fat salaries. Jesus Christ. The government expenditure is way above, and it is our money that actually funds that. Naida mutugani devanangi. Abantu mubagaza okufuluma eggwanga lino bagende mu nsi endala babonaabone naye nga bali mu nsi ndala. Bannange, goodbye. Nkoye. Uganda. Gwe bw'oba obadde olowooza nti byawedde tebinnaggwa kuba bitandika butandisi. Mwe twabagamba protest vote amakulu gavaayo nga byabakama amaze kulangirira. Kuba bw'aba talangiridde oba tolina wogenda kwegugungira nga weegugunga ku ki? Essaawa zino nze kinkwasa n'obusungu bwe ndaba anyiiziira ng'ate bannange mubadde musuubira byabakama nga mwajja mukana akalunga mulowooza byabakama agenda balangirira nga bwe yabalangirira ddi. Era gwe Omunnayuganda alyenga gwe obadde osuubira okuzza omwana ku ssomero anti mwagala kukola mmere ya leero mwe twabagamba Uganda tugenda kugifundamu ffenna. Twabagamba bikoma mu mwaka guno. Ono Gasiya wa Museveni tumukomya mu mwaka guno. Tetugenda kuleka musajja oyo atufutubbaleko emyaka emirala 5. Era gwe bw'oba obaddeyo ng'olowooza byawedde. Ng'obadde olowooza enkya ogenda keera ogenda onoonya 10. Twabagambye tubikomya mwaka guno. Kuba protest vote yakatandika. Amakulu gaayo gavaayo nga byabaka ng'amaze okulangirira gw'alangirira. Ife tugenda kuwakanya byabakama ate nga tugenda kola peaceful protest nga ffenna tutambula ku kkubo ne bendera ya ggwanga. Naye statement eyo nti protest vote Kyagulanyi oluvannyuma lw'okugikola muganda wange tomanyi gwe tomanyi kiki kyekoze. Statement eyo nti protest vote oluvannyuma lwa Kyagulanyi ogimentioninga nga n'abali mbuyinza bakimanyi nti esobola okuteekebwa mu nkola. Abo abantu abangi abakunganira ku Kyagulanyi nti basobola okuteeka statement eyo mu nkola. Muganda wange abasajja babadde bakambwe this time round ate nga bakyali bakambwe. Ekituufu kiri nti bateekeddwa okubanga bareleasinga statement egi nti statement egi nti buli gwe musanga ng'atadde mu nkola ekigambo protest vote ng'akitadde mu nkola ekigambo protest vote mukube ku nnyama. Eyo je statement yokka abasajja gye baali balina oba gye balina n'obudde buno kubanga bikyaliwo tukyabirimu. Balina statement emu nti mwegwe musanga ng'atadde mu nkola statement ya Robert Kyagulanyi Ssentamu protest vote mukube ku nnyama. Tewali kuwoza, tewali kugamba ki, tewali ki. Mwawulidde ebyafudde Butambala. Musajja yalaze bulungi ka video ku biki ebyabaddewo bya happenings n'akalaga bulungi abantu era nannyonnyola. President Museveni bwe bamuwadde information bagimuwadde bamugamba nti wabaddewo ababadde bawakanya ebivudde mu kulonda. Era oluvannyuma lw'okuwakanya ebivudde mu kulonda ne bagenda ne babagalira Panga. Bwe bakutte Panga ne balumba ku polling station. Bunga baagala yalangiridde alangirire bo. Eyo ye narrative gye bawadde President Museveni. Era bwe yavuddeyo okwogera ku nsonga ze Butambala bw'atyo bwe yagambye. Naga nti newankubaddenga mugamba nti abasirikale babakubidde bwerere ne babakubye olw'ensonga mwabadde mukutte Panga nga mwagala kutandika kwekalakaasa. Kati tewaliwo kuwoza kwonna, tewali ngeri gy'ogenda claimingamu bulamu bwa muntu eyagenze oluvannyuma lw'okuba nti yattiddwa mu nsonga zino ez'ebyobufuzi eby'omulundi guno. Statement protest vote eya Kyagulanyi ebyaddala bwetyo bwe yasobodde okuba ng'ereetera President Museveni n'abantu abalala abali mbuyinza okutowa order eyamukube ku nnyama. Era ng'ekyamazima order eyo n'obudde buno ekyaliwo. Ekibuga Kampala abantu bakirimu. Era abantu bakyatambulira ddala bulungi nnyo. Ne ku business zaabwe bagendera ddala ne bakola. Ne ku lunaku ensasaggerwa ezaaliyo nze ze mbanyumizaako ze nabanyumirizaako emabega kawo mu video ze nakoze nze ezafundikira nga nange zimpisizaamu embooko. Ku lunaku olwo abantu bakola era emirimu gyabwe baaliko bulungi kubanga nange embooko zansanga ku mulimu gwange. Mu kuba nti abasajja bali tebabuuza nti business nkogamba nga tebalina budde bwa kukuwuliriza. Ogezaako okufuna obudde bw'okuwuliriza bo tebabulinanga kasita baakyamanga awantu nga muliwo abawera 5 ng'embooko evuga.
ebyo bogamba nti wano wange wabinyumyanga embooko eri mu kuvugirako kati ne basalawo bate bakutwala bate batwala good enough ntinze wepangalira tebatwalawo omuntu n'omu olw'ensonga nti ffenna batusanga ku mirimu gyaffe n'abantu abaali bakuŋŋaanya wakati mu kifo w'empangalira baali bakasitoma bange nga babadde bazze kumpagira embooko ne bayitako ne babagamba nti kati mumaze okukola bye mukola wano buli omu agende ewuwe era bwe batu ne batambula ne bagenda ewaabwe so embooko yavugira ddala ku olwo wabula abantu bakola emirimu gyabwe nti abakola emirimu bakola ne be bakuba embooko babakuba n'abakuba amasasi bagabakuba n'abeekalakaasa kasita bakusiŋŋana nga weekalakaasa gwe essasi nga likuyitamu tewali muchezo tewali muzannyo we kasita obalaba sigala ku mulimu gwe ng'okola bw'oba obadde ng'otambula bw'ofuna chansi ekubuuza nti wajja obadde ova nonnyonnyolayo bulungi gwe nga bakuleka kasita kikwata obubi gwe nga bateeka kabangali nga batwala waliwo jjafanga yayitamu wano nga yeeyola buyooza obasimanya mbadde enva gindi obadde ovaawa gwe genda ku kabangali manya genda ku jjafanga nga batikka naye nga waliwo abalala abali mirimu gyabwe nga bakola n'abalala batambula bulungi ne boda zayitangako ku kkubo nga zigenda gye ziraga n'emmotoka zayisiŋŋanyanga ku olwo ngezako batambuza nga mbala zaawa nti wakati mu nsasage zino ze tulimu ezirimu ekigambo kya Robert Kyagulanyi Center protest vote era nga waliwo abaali beebeezo kiteeka mu nkola omusajja wakati mu kola preparation ez'okweteekerateekera ekigambo ekyo nti protest vote yakola statement emuti mukube ku nnyama buli gwe musanga nga yeekalakaasa tebaagala kusanga abantu nga muli babiri bwe babasanga nga muli babiri mujja kunnyonnyola lwaki mukuŋŋaanye babiri tebaagala sanga abantu nga muli basatu wadde bataano mmwe muba mujja kuwoza lwaki muli bataano mu kifo ekimu awo era munyumya ku biki tebaagala kusanga muntu ng'akutte essimu alina byali mu kulikoodinga kubuulira amateeka agafuga wakati ekigambo protest vote Kyagulanyi kyayayogera n'amateeka agayisibwa ku muntu agenda okiteeka mu nkola tebalina kubasanga nga mukoze akakundi oba mwekuŋŋaanyiza abantu wamukolawo ki bwe mufuna chansi ne batabayoola embooko temusobola kuziwona kyaliwo ku lunaku luli lwe nabagambako era n'obudde buno kikyaliwo kubanga amagye gakyayitamu ne poliisi ekyayitamu so emirembe osobola okugyagala era nga woba ogyagala egy'obutakubana ku mbooko oyinza okugifuna weewaaweera bwebanga waali agadde oteekebwako embeera y'okuba ku mbooko era nakyo kisoboka mu ngeri y'okuba nti gwe teweekumidde wowe owangaalira bakusanze ozungira ewalala obudde buno kyakkakkanyeemu ndowooza gwe basiŋŋanye ng'atadde mu nkola ekigambo protest vote oyo yannyonnyola naye mabegako wali babadde bakuba ne be bitakwatako era nga n'okuwooza tekuliiwo kale nno ekigambo protest vote kyo kirabika kireese ebizibu bingi wakati mu bantu ab'enjawulo abaali agadde okiteeka mu nkola ekireese ebizibu bingi mirembe bw'oba ogyagala osobola ogifuna bw'oba oyagala okukola osobola okukola era embooko bw'oba ozaagala osobola ozifuna bwe twogera bino abantu abamu nga bagamba tutiisatiisa abantu naye munnange nedda tuli wano ku gurawundi tulaba ekigenda mu maaso nze kama kwogera gambye nti embooko zampitako kati simanyi kiki kirala ky'oba oyagala nkunnyonnyola ekyampitako osobola okutegeera biki bye nkugamba kubanga siyinza kulinda ssasi embooko tebayinza kuzinkuba nga bwe bazinkuba ne nninda essasi bannange siyinza kikulimba ekyo kubanga embooko zo zaali za ddala oyinza okuba nga gwe weyita gumite olaba ne epasi baazimukuba so kati nsasage bwesito bwe ziri naye nga njagadde kubayisizaamuko ka updates akatonotono n'okubakakasa nti President Museveni akalulu tekayinza mujja mu ntebe